Mukama atuletera la social media etuyambye nyo nyo na damu kana kasira ke tugenda bana Uganda banango bala ba video yange. Ebanga libadde gwanvu nga ba propagandisti ba enyali mu batulaga nti fe aba wakanyi oba beetaga enkyuka kyuka na derafa ababeera e Bulaya mu diaspora obeera Bulaya wafuluma Uganda ka video kano kakwatako batulaze nti fe ennaku gye tuyitamu obeetuluma si y'emu n'abana Uganda betwalika e Uganda. Era ba propagandisti ba enyali bajja batugamba nti fe ba blogger tukuba bukubi kirere e Uganda abantu bali okay tebagala nkyuka kyuka. Nze mulimu n'abangamba nti ya people power just mwe mbimanyi mu diaspora e Uganda kitono nnyo Uganda mtayo kitambula. Ndabye video ya Bobi Wine today abantu nga bali mu nnimiro abantu balinze omubaka abantu bali ku boda boda abantu bamulinze ku makubo e Busoga ndabye kyebadde sisuubira bannange nze ndi ku kituufu batulimba nziramu batulimba bagala tujja ku munamwa e Uganda abantu baagala nkyuka kyuka nze amaanyi ga Kyagulanyi ntandi sokugalaba mangi gyono bwe badde nsuubira tuli ku kituufu bannange baagala tulesaawo nkota tudduke n'ekiwagu Kyagulanyi ke kawaanyi Kyagulanyi gwe mulamwa ndabye abantu bannakazadde biggwanga abantu bali mu bitooki abantu bayayana basimbye dde ekkubo basimbye dde ebitooki balimiridde dda ku makubo okulaba omubaka waabwe babonga mwana. Nse ndi kuchitufu mpozi gwe. Na nse ndi kuchagwa ni manjiri chitufu. Garamani Museveni gati ya.